abatulaba era abatuwuliriza mwebale nnyo twagala neera tukomyewo nze mulangira basamula owammwe senga era abantu ddamu obeeyanjulire. Amanya gange Zinanyanzi Joyce. Omwana muwala abantu era ddamu obeeyanjulire. Amanya gange Zenamala Apostle. Senga omanyi Oluganda zaabu kaakati bakadde bange senga era we twakomyewo entandikidde omukazi n'otuuka omwagala n'atandika okwegolola n'atandika okwayuuya nagwo kuba mukwano. Guyinza okuba nga mukwano kojja gutya anti abakazi emikwano ffe tuyawukana. Waliwo omukazi akwagala nga ye amala kuyomba. Waliyo omukwano ogumala okuyomba bangi nnyo. Waliwo omukwano nga ye akusanyukira n'aseka ne yeejaga n'akola ki nagwo ogwo mukwano. Waliwo omukyala amala okuyomba nga ali mukwano. Waliwo ayomba naye ng'ali mu mukwano n'ayomba. Ne bayomba n'ayomba ebyaddala naye ng'ali mu mukwano nga gwe gumusiiwa. Omukwano gumanya okusiiwa n'oyomba. Kituufu nnyo ogukusiiwa n'oyomba. Sooka olindeko oba owange buli lwentukako mukundaba n'alyoka yeegolola. Alinga nze nanga bwe guninya neegolola neegolola omanya guntuuse. Abatulaba emitala w'amayanja bakadde bange nammwe mbalaba abeegolola mulimu n'ate n'omulala waliwo neyaŋŋambye mbuye ate ogumulinnya ennyo ne banaabenga ye bannabunnya olwo n'alyoka ata. Kojja kituufu gyekiri kyenvudde nkugambye kojja nti mukwano gwa ngeri nnyingi. gutya gubuulira abakulaba. Omukwano guluma mu ngeri nnyingi. Waliwo omukyala ye nga musirise tasobola kugamba nti munnange I love you naye ng'akwagala nga tasobola kugamba nti nkwagala. Ebyo byonna byoyogerako biraba. Mukyala wange nze nagambye bwe ntuuka yeegolola era oluusi asirika ne bwensiri ne bwemuluma tasobola kukola ki kwogera kugikuba wamma naawe wali okirabyeko. Kirabako naye gwe omukwano gwo okuluma gutya. Omukwano wange ze nakugambye gunuma neegolola bwegolozi awo maaguntuuse. Kakati waaba omusajja wo taliiwo ogenda kukola ate bw'aba ataliiwo omukubira ku kasimu nga mukwano omanyi omukwano mpulira gunuma nkoze ntya nampa ku magezi essaawa eyo ampa ku magezi nanga omukyala gumanzijja. omanyi nti ekintu ekyo kyonoonya amaka mangi nnyo abantu tetukyamanyi mukwano. Ate bati bwe najja nga nze n'abandaba bwe naatuuka awaka nja tuuka gwe mukyala wange olwokuba otojja kuŋŋa nti oli mukwano essaawa eyo otandike okwegolola otandike okubeera awo osirike olondeeronde ebijanjalo nga tobimala otandike okuweeweeta engoye kati olutugenda kukola tutya. Omukyala bw'abanga mukyalawo olina omumutegeera n'omanya kati mukyala wange omukwano gumukwata gumuluma bwe guti n'ogamba kamuyambe alabika omukwano gumuluma ng'oludde naye omukazi ng'oludde naye. Kati fe tulina okuyiga abakyala oba olina omuyiga n'omanya kati mukyala wange tayogera naye omukwano guluma bwe guti. Senga akatalekeka kogenda okugambayo abantu abo. Akatalekeka kenyina okugamba abaana abawala n'ab'obulenzi bannange omukwano lwaki olumu gufudde olumu abaana abawala appetite bagambye mbwefa n'obuteesigaŋŋana banaye tugende okwesigaŋŋana kyekimazeewo omukwano teweesiga munno senga muba mwesigaŋŋanye omukwano gugenda kutambula bulungi kojja. Akatalekeka akataleka kengamba abakazi bannange abawala abali eyo n'abasajja basajja baffe tegeera mukyalawo mwesige mwagalane omukwano gujja kudda. Leka twagalane bannange tuzeewo omukwano ogwedda. bye batugambye tubijjemu ensonga basenga bye batubuuliridde tubijjemu ensonga n'abatulaba emitala w'amayanja na buli omu waali watulabira eryange nga bulijjo nze omulangira basamula tubalamusizzaako mweraba.